Ekoona obutalaga buvunaanyizibwa. Bw'aba amaliriza ng'agamba Kyagulanyi abatumidde, nga bakuba engalo ng'agenda. Abasiru, anze mbayita basiru, tebirina kyebagenda kunkola. Ayogera ebintu byonna mulumbe etakungubagira wamu n'abafiiriddwa. Ajja kukolokota Museveni. Olumala Museveni olowooza nti kasita nassawo olubugo twamusindika mu palamenti, agenda kuteekawo ku lubugo. Bw'aba amaliza nakino, bannange, kankibabuulire, saagala vagulu nga sikyogere ne muga nti agenda kukubawo omuwendo. Naga Kyagulanyi antumye mbagambe nti abatumidde. Akazindalo n'akaddiza emusi nani nekyagulanyi abantu yabamazeemu amaanyi. 1 million ku katolubwama, endala olizimutwalira ddi? Olimusangawa? Omuntu bw'aba avudde mu nsi ng'obadde omwagala, kale towaayo bingi, naye waayo ekikujaamu. Bano abantu abavuma gavumenti nti mbi. Olunaavaawo nti abawagizi ba Bobi Wine bavuma, olunaavaawo nti abaana ba NUP bavuma, kwegamba mmwe mwatufuula punching bag nti mugenda gikuba nga teyenyenya, mutuvume nga ffe tetubaddamu. Njagala okukibategeezaako nti ffe tetuli bagwi ba ddalu, tulandukira ku buli muntu oyo atugwiriddeko eddalu, naffe gwe twesuuliramu akajabangu. Omusumba mulamba n'okwata akazinda lunaku lwa Sande, mu kifo ky'okubuulira ekigambo kya Mukama, n'ojja n'ovuma Bobi Wine nga bwe yawadde amabuga amatono. Tokomye ku ekyo, n'otuuka n'okutuvuma obusiru, n'otuuka n'okutubuuza ate munankola ki? Mukama wange ow'ekitiibwa ennyo, tetulina kye tugenda kukukola, kubanga kati mmwe bannannyini nsi, ffe twafuuka abaddu bammwe. Naye ekyo ekyokulwanyisa ekitono kye twasigazawo ku muntu atulumbye, tugenda kukikozesa. Bugingo, toli mwana wa NUP, kubanga bulijjo mugamba nti abaana ba NUP bavuma, naye naawe ebigambo by'okozesa ku katuutiko, simanyi oba oli mwana wa NUP. Okuva lwe kiri nti naawe wavumye, nange kankuvume. Olinga ng'embizzi erinnyira. Nkiddamu, Bugingo, olinga ng'embizzi erinnyira. Gwani avuma Bobi Wine obusiru nga Bobi Wine alina baana be? Gwani avuma Bobi Wine obusiru nga Bobi Wine ali mu maka ge? Gwani avuma Bobi Wine obusiru nga Bobi Wine alina omukyala gwe yatandikirako? N'ovaayo n'okola statement mbu tebaswala. Kyogamba amabugo ga kakadde kalamba gaswaza okusinga omusajja okusuulawo famire ye n'agenda ne malaaya eyali yeetunda mu kasino? Amabugo ga kakadde kalamba gaswaza okusinga omusajja eyasuulawo abaana be n'agenda n'aweerera omwana wa malaaya? Amabugo ga kakadde kalamba gaswaza okusinga omusajja eyayimirira ku kituuti n'alangira omukyala ekikulukuto, nga te ekikulukuto ekyo yakifuna amuzaalira baana be? Amabugo ga kakadde kalamba gaswaza okusinga omusajja yavayo n'agamba, "Omwana wange musonyi," omwana gwe yaleka nga wa myaka 3. Yali asobezza ki oyo gw'asonyiwa? Amabugo ga kakadde kalamba gaswaza okusinga omusajja eyabba ssente z'abantu n'abasolozaamu nga basaba beevulungira mu bisooto, n'ababbako ssente n'agenda n'azimbira mu malaaya loogi. Amabugo ga kakadde kalamba gaswaza okusinga omusajja eyalamira omwana w'omukazi omujja na nnyina obusika n'abumma abaana be. Bugingo, nakugamba nti mukana akazannyo ak'ebigambo, ffe tulinga ng'omusota mu busubi, tosobola kulwanagana naffe n'omalako, kubanga wano tubeera mu bwakabaka bwaffe. Wagambye Bobi Wine musiru, wagambye Bobi Wine taswala, naye bwe tuba tunoonya ataswala ku Bobi Wine, naawe ani ataswala? Amabugo ga kakadde kalamba gaswaza okusinga omusajja asoloozezza mu ndiga ssente okumala emyaka egikunukkiriza mu 10 nti agenda kubazimbira kkanisa, naye nga kkanisa gye yazimba ye loogi ze yazimba enamayumba mu Wakiso, n'azimbiramu malaaya. Ssente ezaali ez'ekkanisa ze yazimbiramu malaaya loogi. Oyo ye Bugingo. Bugingo, njagala okukutegeezaako, ffe tetuli punching bag. Timugenda tulumbagananga, ffe tutunuulire nga butunuulizi. Buli lw'olumba suubira okwanikulwa. Ate bw'oba owulira nti Bobi Wine oyagalawo amabugo mangi, kankuweeyo engeri tugasuza nimakulawo. Bobi Wine agenda kuwa amabugo ga bukadde 10. Tuga n'oyo omwana omujja na nnyina, Bobi Wine agenda kukuwa amabugo ga bukadde 10. Tuga ku baana bo, Bobi Wine agenda kukuwa amabugo ga bukadde 10. Anti owulira oyagala nnyo amabugo, kuba wano ewaffe mu Buganda amabugo tegasalirwanga, buli muntu yawangayo kuva ku ntobo ya mutima gwe. Ate simanyi kuva ddi nga akakadde mu Buganda oba mu Uganda kafuuka ekyokwejaaka, ng'oli ne bwakawaayamu amabugo, munnange ojja kugira. Kituufu, kayinza okuba akatono ku ggwe, kubanga ssente ofuna za bwereere, sente ozibba mu ndiga. Osolooza sente ze baalizimbyemu ekkanisa, ze sente z'ozimbamu loogi enamayumba, ze sente z'okola ki, ze sente z'okola ki. Kali munnange gwe oli free okukayita akatono, naye ku His Excellence Bobi Wine naffe Bannayuganda akakadde kangi nnyo. Naye gwe oba owulira nga katono, tugoyo Susan Makula malaayayo, tugamalayo gye bayita Susan Makula. Bobi Wine agenda kuleeta amabugo ga 10,000. Munnange, omugongo gwa Bobi Wine gwetisse ebintu bingi. Omugongo gwa His Excellence Bobi Wine gwetisse ebintu bingi, naye gwe kakati essaawa eno olinganga akakoko akabiisa ejje eritakukusa na mwana muto, ne kagenda nga kakekemera ekyalo, kakekemera ekyalo, kakekemera ekyalo, kategeeza ekyalo nga bwe kabiisa ejje oba nga bwe kaliisizza omwana omuto nejji. Naye ng'ente ekamwa amata bikopo ku bikopo ne bibuna awaka walamba, ne tugabirako ne jjajja emmanga, tegenda ng'ereekaana kutegeeza nsi nga bwekamiddwa amata. Naye gwe akakoko akabiisa ejja erimu oli mu kuleekaana, waakaziika abafu bameka? Wakawaayo amabugo ga ssente mmeka? Lwaki lw'owadde ku mabugo oba lw'oziiseeko olaba ng'oli wa kitalo nnyo ekigenze ewala? Endiga zo zisiiba zifa mu kkanisa omwoziika endiga za Bugingo. Omukulu ajja n'aziika nga mufudde mu kkanisa, awaayo amabugo oba abaddiza? Kuba Bugingo bw'awa endiga yo amabugo ng'efudde, oba nawe abamulekwa abasigadde amabugo, singa endiga eba efudde, aba abaddiza ku zammwe, abaddizaako. That's why nkugambye akekemanga akakoko akabiisa ejjojja nti kakoze kyamaanyi nnyo, ojja nti kakoze kyamuwendo nnyo. Ate baganda bange ne bannyinaze, ekintu kino mwali mukyegendereza. Buli lwe wabaawo ekintu ekinene ennyo nga kikuba gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni, Bugingo yatera okukozesebwa nga diversion. Ajja katuuti n'avuma Bobi Wine nga basasudde abaana bano ba YouTubers, simanya bafibi. Bafibi be bamu ku boyo omuwala okola ku Bukedde gwe nayitanga most successful kadam, ne babitambuza batujje ku mulamwa. Nnaku 2 eziyise eggwanga lyagwamu enjego oluvannyuma lw'abaana b'eggwanga okuttibwa e Kasese n'abalala abajambula ne bakuuliita nabo. Twavaayo ffenna oba navaayo naye mbagamba ono Yoweri Kaguta Museveni yakikoze. Nze signature ya Yoweri Kaguta Museveni mu butemu ngimanyi. Wali baddeka ng'omanyi signature y'omuntu mu butemu? Nze signature ya Yoweri Kaguta Museveni mu butemu ngimanyi, kubanga obukodyo bwali mu kukola olwaleero yabukola emyaka 40 emabega ng'akyayekera gavumenti ya General Idi Amin, n'abukola ng'ayekera gavumenti ya Dr Apollo Milton Obote. Olaba omuntu asobola okwefuula gavumenti ng'ali mu buyeekera, ki ekikulowooza nti tasobola kwefuula muyeekera ng'ali munda mu gavumenti? Bw'aba luli teyalina maanyi ne yeefuula gavumenti, ate leero alina amaanyi, gwe ki ekikulowoozesa nti tasobola kwefuula munafu? Ne tuwunzika nga tugamba lwaki lwe yate omumbere n'abakonjo lwatigumbudde abantu bali oba abantu bali lwe yafudde. Kitegeeza ayagala kuttirako mumbere n'abakonjo, kubanga luli mu kkomera babadde mu mikono gye ng'ensi yonna ekibatuukako amaaso egatuniza, ekyava abata, then abatigumbule ng'abayeekera. Essaawa eno alaba Yoweri Kaguta Museveni kimutuddemu nnyo. Ensi etandise okulaba nti mu butuufu ddala kino Yoweri Kaguta Museveni ye yakikoze. Kyova olaba asindise Bugingo ng'era bulijjo. Mumwegendereze Bugingo, buli lwalumba Bobi Wine wabaawo ekintu ekyamaanyi mu ggwanga naye nga kikuba gavumenti. Kakati olunaku olwaleero basindise Bugingo diverting evuma Bobi Wine, tusasulire ba YouTubers, tusasulire ba bloggers, bakivuge kiri emulama gw'e Kasese tuguveeko. Bugingo awo tetugenda kutuukawo. Imagine omusumba mulamba, omusumba mulamba n'olinnya katuuti n'otavumirira. Kale mwagambye ADF ye yakikoze, n'otavumirira ADF yatigumbudde baana b'abantu, n'otasabira abo bafudde, ba innocent people abafudde ku ssomero, n'otasabira abo abakyali mu mikono gy'abajamula bayimbulwe, ng'olaba ensonga ey'omuzinzi ennyo gy'osobola okwogerera katuutiko kwogera nga Bobi Wine bw'ataawadde mabugo. Omusumba n'oyimirira katuuti ng'ensonga ey'omuzinzi ennyo ey'okwogerako si byabadde Kaseese, si kusabira baafudde nakusabira bazadde kuguma wamu n'okusabira abo abaana abakyali mu mikono gy'abawambi baddizibwe, Mukama abateekeko ekisa kye, baddizibwe oba ateeke ekisa mu mikono gy'abawambye, batuddize abaana b'eggwanga. N'olaba ng'ekyokwogerako ye His Excellence Bobi Wine. Nsaasira nnyo abasabira ewa Bugingo. nti temuli ndiga disciples, muli ndiga sheep. Thats why omusajja asobola okubasondamu ssente nti agenda kuzimba kkanisa, n'agenda n'azimbiramu malaaya lodge. Thats why omusajja asobola okulema okubabuulirira ekigambo kya Mukama, n'ababuulira nga bwe yagambye Susan Makula ekiro nti yiguliza. Omusajja asobola okulema okubabuulira ekigambo kya Mukama, n'ababuulira nga Susan Makula bw'awooma nga sukaali. Omusajja asobola okulema okubabuulira ekigambo kya Susan Makula, n'abagamba nti ŋŋenda kulwala diabetes, ono Susan Makula nsuseeko obuwoomi. Muli ndiga sheep, temuli ndiga disciples. Thats why omusajja abavuga abajja ku kigambo kya Mukama. Eyo kkanisa ya Bugingo tekunywereza ku Mukama bw'okyegendereza, ekugoba kukujja ku Katonda wo. Kanisa ya Bugingo tekunywereza ku Mukama, ekuvuga kujja ku Katonda wo. N'obeera mu kkanisa eyafuula Bobi Wine ekyawandiikibwa, ng'omusumba takyayogera byawandiikibwa nti Laazaalo n'akola bwati ne bwati ne bwati, Zakayo muwoza n'alinnya ku muti alabe Yesu. Tebakyabuulira nga Yesu bwe yazuukiza omwana wa Yeyiro. Tebakyabuulira byamagero. Tebatasoswa kukubuulira ku kigambo mululu nti omuddu w'Erisa ayitibwa Gekasi olw'omululu gw'obintu yafuna bigenge bye. Tebakyabibuulira. Ng'ennyiriri eziri mu Bayibuli ya Bugingo esooka, Susan Makula awooma ng'ekikajjo, ayira agenda kundwaza diabetes kubanga mpoomera nnyo. Bobi Wine yakola bwati ne bwati ne bwati ne bwati ne bwati. Erererererererere. Munnange Bugingo, njagala okukutegeezaako, gwe gwe nsoose okuwulira agamba nti akakadde si ssente. Oli mutuufu, kubanga mmwe ssente musolooza za bwereere, mmwe ssente mufuna za bwereere, teziriiko mbalirira, ate nga tezirina we zigenda w'amaanyi okuggyako ku malaaya Susan Makula n'okukugula emmotoka empya. Naye His Excellence Bobi Wine buli nusu gy'alina yagikolerera. Bw'agenda kuwanula biki n'atoolayo akakadde akatwale mu kuziika Kato Lubwama, aba awadde, kubanga omugongo gwa Bobi Wine teguweekeddwako Solomoni Kampala yekka, teguweekeddwako Babi Kyagulanyi yekka, teguweekeddwako Ssuubi yekka, teguweekeddwako Shalom yekka, teguweekeddwako Mbogo yekka, wabula guweekeddwako Bannayuganda abasinga abangi. Mukkirize, mutigumbudde abaana b'abantu. Bugingo, mutigumbudde abaana b'abantu. Naye gwe sooka weebuuze, abaana abo be mwaleka nga bamulekwa, ani abalabirira? Bobi Wine alina osasula fiizi, alina okugula ekyokulya, alina okukola ki, alina okukola ki? Bw'aba yawaddeyo akakadde, yawaddeyo na ssente nnyingi nnyo. Ye bannange, ggwe omugabi w'amabugo w'olulanga ekaseese, yo wawaddeyo mmeka? Ab'ekaseese bo bawadde mmeka? Kuba nekasese wali abafudde. Ssebo gwe omugabi w'amabugo, waweerezaayo mmeka? Nkusuubire nti okuweerezaayo nga ne Saala yakolemye okuweerezaayo, nga n'okukivumirira walemeddwa okukivumirira. Yo okivumirira otya ng'ate omanyi mmwe mwakikoze? Bugingo munnange, mu luno olutabaalo lw'okuvuma, naffe okuvuma tukumanyi, lwakuba tusirika busirisi, lwakuba twewa ekitiibwa. Naye ffe bw'otulumba naffe nga tukuwa, ojja kuddawo osiniikirire amannyo ng'embwa eri mu ggobe gye basibidde mu ggobe, oba embwa erinnyira, olowooze nti oli wa kitalo nnyo. Bugingo, tolina bwa kitalo bwamu. Asinika ebinnyo ng'embizzi erinnyira.